Abaana, nakawe. Najja kumuteekako. Nakawe. Wanji. Kiki ekikutuuse? Ekyo kyennyini ky'olaba kyenkoze kyekyo kyenkoze. Kiki ky'oyagala okukola? Kiki ky'oyagala okukola? Kiki ky'oyagala okukola? Ndyose n'enjiruza nsobola n'ogiddamu okukola kyekyayagala. Nsomi ki gyenkoze etuuka okunyambuza mu bantu. Musika ki gw'oli mu kusumika? Musika ki gw'oli mu kusumika? Biki by'okola? Mwanyinamu. Mwanyinamu oyo. Onyumiza. Oyo tomumanyi. Tajja kugigira. Oyo gwentekako ng'omusika tomumanyi. Mumanyi mwana wa taata wange omuto. Kati oyo simanyi oyo. Eddaame lisoma litya? Eddaame lisoma litya ssebo nga nga tonnatandika bintu bino by'okola. Nze. Kakinda yandekera eddaame. Naalindekera nga mu bulamu ng'ate ali mulamu bulungi nnyo ne ntereka era nze okulijjayo siina kye nakyusaamu tewali kirwo eddaame ekikole nga bwe lyogera kati lwaki ono ayagala obbikyusa lwaki ayagala obbikyusa mwana wange leka nkunnyonnyole okyali mwana muto ntegeera ntegeera kkiriza nkuwabule mwannyinammwe bwe mwazaalibwa muli abaana bameka tuli abaana mukaaga abawala abawala bataano omulenzi omu omulenzi waali eddaame oyo gw'olaba oyo osobola omuteekako abeere omusika abadde ki oyo gw'olaba abadde ki gw'oba omutunuulira abadde ki ono omwana talaba baba yeetaaga kunnyonnyola mwannyinammwe wuli yawunga yaserengeta dda nkugambye taata yawandiika ekiraamo ng'ategeera n'asalawo mutabani w'omukulu yabadda ku busika kati gw'osumika ati omuntukankyogere mbutamunange waali si kye mbadde ndyagala okozesa oli eyalaluka omulalu mulaba omuguwa eddalu mumanyi nti mawube nayeera yagenda eddaame bwe liba ligamba nti gundi yaba asika asike mawube yabasikira omusaayi gwabaaobungi banaye tutukuteeka ekintu mumubulire mubuulire tajja kumuteekako katuka watereka ekiraamo kituufu era okireese naye mutegeere kino nti omuntu ekimuteekesesaako omusika omuntu asigale ng'atambuza ebintu omugenzi bye yaleka asigale ng'atambuza layini ye asigale ng'akumala kumenju ye kakati oyo mawube agenda kiki kyasobola okukola nkugambyetasobola dde okuyimiryawadde omuwala kyanazaatasobola dde okukozi nebigenda maaso tabimanyi nebigenda maaso taata waffe yasalawo n'agamba nti mawube yabagenda ku ki omuntu yayononeka n'etteeka litukkiriza okujjako ngo muli baddembe okukyusa mu kiraamo ky'omugenzi singa omuntu aba yakola ki yayononeka yatabuka omukoyaera etteeka lyennyini liragira okussaako omuntu ali mu ddaame banayi kakatitutekekoyo nawe obadde kugambye mpozi nakaweesa nga siriwo bali bakaweesa bali eri naye nze wendi tajja kuligendako ng'omusika waali omusika gwe tomulaba eddaame sigo waliezi oli si mwana wa muganda wammwana we kati oba mwana wa muganda mwera mwannyinammu naffe mwannyinaffe waali wuli wali genda omusuati oyo gwola nesaati tajambala yenna yayononeka kati gwetubaeddaame bwe lyayagalayoyobanange mubeere mwaka omuntuleka nkubuulire nakaweesa nja kulibeera nalyo.